Obukadde 36 bwe busondeddwa abantu ssekinnoomu mu kampuni ya Vision Group etwala ne Bukedde nga zino zaasondebwa okwebaza emirimu omugenzi gye yaleka akoze n'okuyambako ku bamulekwa be yali omuwabi wa gavumenti omukulu John Kagezi. Kagezi yatemulwanga ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwokusatu omwaka guno bwe yali adda mu maka ge ntina ne bamukuba amasasi agamutamu. Ensimbi zino zikwasiddwa Philip Kagezi omu ku bamulekwa era ng'ono yeebaziza Vision Group n'abantu ssekinnoomu abasonze ensimbi. Adala Robert Kabushenga otuyamba tangawo entegeke eno enatuyamba faba familia cha John Kagezi ngera twagala kwebaza president ne government ya Uganda mu buyambi bwetu lwadde kuva wetwafiira mama waffe. Akulira bakitunzi ba Vision Group Susan Sibira yeebazizza abantu abeetaba mu kusonderako bamulekwa bano ensimbi okusobola okusima emirimu gya nnyaabwe. Era nga njagala okwebaza nnyo abantu abawaayo ssente City Tires, Mwami Charles Mbire, TTB Investments, Omukyala Mutesi Patricia, Omukyala Barbara Batwala, Omukyala Juliet Happy Dumas, Judy Chanda n'abalala mwenna. Webali nyo. Kyokka Nsibira ategeeza nti abantu bangi abaavaayo ne boogerera Vision Group amafuukulo olw'okusondera abantu ensimbi n'agamba kino tekigenda kukoma naddala nga waliwo abantu abeetaaga okusimibwa n'okuyambibwa. Ne batandika okutuvuma nti tunoonya nti oba tulina kye tukola naye ng'ate ffe ebintu bye tukola wano tetubikola ku lwaffe kubanga ffe kampuni eno ya Bannayuganda. Ebyo nga biri bityo Reverend Stephen Ssekamato w'obusumba bw'ekiwawo mu bulabirizi bwa Central Buganda y'omu ku bawangudde tiketi ey'okugenda Dubai era ng'ali musanyu. Ono agamba nti okuwangula teyakwewuunyiza kubanga mu bbanga ya wiiki bbiri emabega yafuna okulabikirwa mu kirooto ng'ali nnyinyonyi era okuva olwo abadde alinze ssaawa. Naloose mujja kunnyaniza nga nva mu nnyonyi ekirooto kyange ne kituukirira. Nolwekyo nvesongesa wa yonna. Reverend Ssekamato tumusanze bulamu mugombola ye mudduuma mu disitulikiti y'MPG walina edduuka eritunda ebikozesebwa mu kuzimba nga wano wabeera bw'abatali ku mirimu gya kkanisa. Ategeeza nti oluvannyuma lw'okufuna ekirooto yesigala agula Bukedde nga mumalirivu era akalulu kagenze okugwa ng'ataddeyo obukongo obusukka mu 30. Olunaku mbadde ngula nga nzijuza. Nemuwereze Kampala. Yise Maganda Disanyo Mvubu Kembla Kalevo nga mtuze wecha bakuza Masaka neyo mukuba namukisa abawangudde tiketi egende Dubai. Onategeeza kino kya kumuyamba okufuna amagezi agana muyamba okwenyigira mu busubuzi. Kuleba gamba bagenda yo meyi babayo nga bakoke bajane bakola ki. Bakulainga magezi ge bajeri. Ebyo nga biri bityo muyimbi Kapalaga Baby asuza buli ndala nga yeetegekera ekivulu kye kya translator ekinaabeerawo ku Holifa mu Nansana. Ono asabye abawagizi be okugendayo okumuwagira. I need a translator, beetaaga mu translator. Ya olunaku lwa nkya banywanyi mujje mumpagire wa 9 emekuswala